lwana nnyo olabe ng'olongoosa. Bwe ziba nga ziri ezisigadde ziyise zaaganye ennaku 27, lwana na zino ebbiri, kalakkirizeeyo ebbiri. So nabwo ekiraba ebitiibwa, ibada y'okusiiba nzito ejja sizoni mu mwaka naku 27. Ebirungi bingi Allah asitule swala n'azijja kuzibaddeze eza sunna n'agifuula ya faradha. Kati ya faradha tetumanyi. Qur'an tubadde tufuna empeera 10 ebweru wa Ramadhani munaka munyukuteemu mu Ramadhani tetumanyi. Nabiri asatu mu Ramadhani tetumanyi. Byonna yabyesigalizo w'ekitiibwa Allah bisitula yamanyi wabikomya. Nabwe kyaba ebitiibwa. Ibada y'okusiiba tugitwale nga nkulu biidhinillah, era teweerabira kusaba Allah kukkiriza kusiibako. Abaatukulemberako baasabanga Allah tabaraka wa taala emyezi mukaaga nga basaba Allah kubeeranga akkiriza Ramadhani yaabwe. Ngendo kwegenda okuggwa mwaka baakukutulangamu emirundi ebiri nga basaba Allah kukkiriza Ramadhani yaabwe gye baasiibye. Saate emyezi mukaaga bwe gyaggwangako ng'ebula mukaaga etuuke, baasabanga Allah tabaraka wa taala abasanzeewo Ramadhani. Niyo olwaleero ffe tugaa eggwaako ddi, eggwaako ddi, n'abalanga ebivvulu batandise okulanga. Babakoola abantu bagende boonoonera manzaani yaabwe. Allah yatugaa nti Ramadhani bwebanga eweddeko, walitukabbiru Allah ala ma hadakum, mubeere mukutendereza Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Gola gawa baba kowola bakowola kuba nabbi yatugamba sallallahu alayhi wasallam twaliwo baddai bali ku miryango gy'omuliro nga bakowola abantu bayingiza muliro. Ni wabawo ne baddai bali ku miryango gy'ejjana bakowola abantu bayingiza jjana okusala oguli gy'oli kuli gyendi. Bw'oba osazeewo yoze olugoye olweru tuku omaliriza okulwoza lukumenya oluusi olusanzeemu n'amabala, n'otwala obudde n'olukunya n'ogamalamu, bw'omaliriza n'olukwata olugoye olweru n'olwanika ku ttaka, akusanga olwanika kagamba atya haji, akuyita mulalu. Kati omaze okusiiba Ramadhani, Allah ajja azza kusangulako, mulimu okusaasira, mulimu okusonyiwa, mulimu okutaabadde okuva mu muliro. Omalirizo ziyitamu ennaku zonna, byonna obifunye oba oli awo mu kaseera akasembayo ogenda kwedibaga oddeyo bupya, Ramadhani nga tannamala kumala nnaku. Oweekitiibwa Allah tabaraka wa taala mu aya mwennyini ez'okusiiba, ya ayuha alladhina amanu kutiba alaikum siyamu, abange mu abakkiriza mulagiddwa mulaalikiddwako okusiiba. Wansi wali shahru Ramadhani alladhi unzira fihi alquran huda linnas wa bayinati min alhuda, awo nawona Allah jayogera kusiiba. Naye bwe yatuuka wakati Allah najja ateekamu aya oba etteeka eritulambika kusaba, kiba kitegeeza nti Ramadhani n'okusaba bali wamu. Era kitegeeza ibada eno ey'okusaba gye tugenda okutunulako akatono, addua gye tugenda okutunulako akatono nnyo okusinziira ku budde nga bwe buli, ibada eyo ey'okusaba munnange erabikira muli ibada yonna, ebuna ibadaati zonna ezikolebwa z'omanyi. Buli ibada yonna etuddemu okusaba. Naye oweekitiibwa Allah tabaraka wa taala mu surati Al-Ghafir aye tusomerwe nnyo, Allah bwe yali atulagira okusaba yatugamba nti waqala rabbukum idi'uni astajibu lakum, era agamba omulezi wammwe Allah timunsabe bwe munaaba munsabye astajibu lakum, ngenda baanukula.
Allah ya tulagira okusaba. Niyandi ayinza okulagira omuntu amusabe. Era omuntu singa akusanga ku subu inaga nti mpaayo omutwalo. Oluusi n'ogumuwa. Nakutukuma ku dhuhuri inaga nti mpaayo omutwalo n'ogumuwa. Ekibuuzo kwasubira ogumuwa. Ogumuwa. Era omuga musiraamu sirina. Kyoddako kwekunganya nti omusiraamu we mumulaba kufuuse muzi. Lwaki? Kubanga akusabye ku dhuhuri, ku subu inakuddamu ku dhuhuri. Bwakomyewo kwaswiri awo otuuse ne Allah kwagala buli lunaku buli kaseera emikono gyo gibeere waggulu ng'omusaba yatuga nti munsabe bwe munaaba munsabye astajibula ku mungera bawa gwani yali agambyeko nti nsaba nja kuwa mu bitonde betuwangala nabyo byonna. Omukyale waka yasaba eri taata w'abaana ne bamwanukula. Era asabye ez'enviiri. N'enkya n'asaba ez'enviiri. Ne wayita wiiki n'asaba ez'enviiri. Bazikuwa. Naye ng'ate oyo alina obuvunaanyizibwa. Obukwata ssente z'enviiri aziwaani. N'akameeza aka buli lunaku bakeekaanya. Namwe mundeke sirinda ye mwambeerera kyoli golo kipa goliwo nga golo kipa okwata olinda kujja naye ng'obuvunaanyizibwa bwono bwe bamujjukiza niye olw'okuba bulabikiddemu embeera ey'okumunyigiriza kyava yomba kyava yeekaanya baana be basaba sukuulu fiizi. Nera batugobye na luli batugobye na kakati batugobye. Abange mubadde ki mutule. Nze ngenezi be. Bye bakusaba buvunaanyizibwa bwo. Kati olaba ffe abantu bwe tuli abanafu eri abasabi. Kyekyo nabbi kya Allah kye yagamba nabbi sallallahu alayhi wa sallam nti abakusabe tubaboggolera. Baliseeving mumbere singa okube nnungi. Kati ffe abantu tukoowa okutusaba. Naye Allah takoowa tugee nti munsabe astajibula ku ŋŋenda bbawa ŋŋenda bbaanukula. Naye inna allazina yastakbiruna an ibadati. Ani yali akigambye munne. Yenna anaagaana okunsaba. Sayadkhuluna jahannama dakhirina ngenda mubonereza ngenda muyingiza omuliro nga nsose mufuula munyomovu. Lwaki akuyingiza omuliro? Kubanga oganye musaba. Tutandikidde makatikati n'ebiyina gye biva nti abaffe kw'okusaba kyeki. Kuba omuntu asaanye abitegeera ebyo byonna. Abaffe batukubiriza okusaba naye okusaba kwokye ki? Ani ayinza otuwa ansa atera okusabako ng'asaba Allah? Ani ayinza otuwa ansa? Kuba tuwangadde tusaba si bwe kiri? Waliwo atasabanga ku Allah wano? Wali wano nga ne mukunaaka wano mutarawiya tegiwanikibwa wano? Naye kye tukola kyo kye ki? Oba oli awo y'ensonga lwaki abantu tuli bagayaavu mu kyo. Kyo kye ki? Bahajjata. Kye ki? Kubanga abantu bamanyi tugenda mu dduwa ya Haji gundi tugenda mu dduwa. Kyo kye ki? Kyo kye ki? Nina ebizibu nsabiraake wa Allah. Kyo kye ki ky'omugambo okukolera? Okusaba dwa ekigambo kya lubi luwalabu. Ekitegeeza okusaba Allah yekka mu mbeera ey'okusinza. Ekitegeeza okukola ki? Wangi? Tuli ffenna bajama. Kigambo kya lulimi luki? Ekitegeeza okusaba Allah tabaraka wa ta'ala yekka mu mbeera ey'okusinza.
Ubachi tegele kisi. Abafe, chochi ilamuru wa chitia, mubusiramu. Chilamuru wa chitia. Okusiwa kulamuru wa kutia. Nebono nyama no higa hivyo kama msumogu wangi. Biyoka. Ngojia kufano geno bigambo mtu kumulala. Katie nsonga raichu ino unafu. Mukola ibade yu. Hirano mtu amalage korela. Ngabu asanzi. Songe ina ebili no gomelelua. Ngomutana bajikola. Obanga ajikola. Okusaba. Adua. Kusinzira kwa hadithi ya sahaba ituwa Numan. Ibn Bashir Nabi Agamba sallallahu alayhi wa sallam ti addua huwa al-ibada okusaba kuba kusinza ani chovola barwachi kuba kusinza Allah kyavudda sembya ye kibonerezo luvanyuma lotulagira okusaba nagati innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirina yennane kuzanagaano okunsaba ngenda muyingiza omuliro nga nsose mufuula munyomofu. Lwaki yali badda kuyingiza omuliro ng'ate okumusaba ako gw'ofunamu. Ayi Allah mpa abaana. Allah n'akuwa omwana. Si bwe kiri. Mukama wange mpa ssente. Ssente n'azikola ki? Mukama wange ndwadde mponya. N'akuwonya. Ani aba afunamu? Gw'asabye gw'oba ofunamu. Naye lwaki ogenda kubonerezebwa ng'oganye kubanga oganye okusinza Allah tabaraka wa ta'ala. Oganye okola ki? Oganye okusinza ani? Era omuntu nga tannaba kufuna mpeera za, nga tannaba kufuna lizatisi zivudde mu kusaba. Kyasookerwako okufuna, asooka kufuna mpeera, kitegeeza nti okusaba tekuliimu loosi. Kubanga omuntu ono asooka kufuna mpeera lwaki asinzizza Allah. Nga lwakubadde alina kyayagala. Alina ekyetaago kimukutte najja afukamira wano n'atuukiriza obukwakulizo n'asaba Allah. Kyasooka okuwandiikibwako eri mu fayiro ye. Asooka kufuna mpeera nti asinzizza ani. Era toddanga awo ne weeraliikirira nti okusa. Oina loosi gyokka so se mikono giwakulu. Toyina loosi gyoba okoze. Bw'oba tofunye kino ky'oluukanira kufuna oba ofunye empeera ate ze zigenda okubeera ennungi mu maaso ga Allah. Kubanga wano osaba kuva mu muziko okufuna kapoloti. Funeyo akapoloti ozimbemu akayumba ofuluma omuzigo. Ajja kikuwa. Naye kye kinene nnyo okusinga empeera zino. Bw'ana amala okuwa akapoloti n'ozimbamu n'ova mu muzigo wanaayita omwaka gumu nga bakubika. Ng'oddayo mu muzigo. Kati. Ng'oddayo muki? Mu muzigo. Naye mu muzigo guli ojja kusangayo empeera ziri ze wafuna ngo. Oba bitegeerekeka. Tetugambe nti ova mu muzigo. Tosaba Allah kujja mu muzigo. Oba tosaba Allah kuva mu kizibu. Byonna asobola bikuwa. Kati ibada eyo okusaba nejja n'ebeera nga yateeka oyagala toyagala oteekeddwa okusaba Allah. Aye togenda musaba okutuusa ng'otegedde butya bwe bamusaba. Ate okulaba nabayayi bayiiya. Buna yakubadde bakuyita kukusaba bakuyita kufera. Naye katukutwala nti abazze kukusaba. N'asooka najja n'akuyiiya nti kaakati tetuli kabowa wano. Najja nagati mbadde ŋŋenda Luweero. Akutetenkanya mbadde ŋŋenda Luweero. Naye nzize ngambewa kitundu ekiri okumpimpi katwe mbadde nzize Kibuye nga waliwo muganda wange nga nzize mulabako naye
nyezo kutuka nga ya kolachi nga ya senguka ekibuzo ono nyechi gato sose mutegeza iranga to sose kumati ya senguka neru wacha iya akupanga asobolo kukula mcha kudemu kati nabi ya tuwa makuo sallallahu alayhi wa sallama getu ino kuhitamu nga tetunaba kusaba bino wa manga kisoka umusabi ya teke doku wane swapu yu kansoke mveyu umusabi ya teke doku wanga asaba akakasa musabe yoku sinza asaba Allah yika insonga za zitegeza Allah yika al-ikhilas ateke doku vite kamo kwa ulani Allah tabarak wa ta'ala toja genda wa musawo mugenti imponya obwesu kwa bonna oyina buzeliani Allah tabarak wa ta'ala goyino kunyonyole chikuruma tola ba yubu alayhi salam echimuruma bwechamu sukka ko ibanga libatu gamba 18 miyaka yali achimanyi bulungi asobola muonya aliyo yadde baliwo abaliwo niye agati inni masani yadhur inni masani yadhurri wa anta arhamar rahimin subi aline yali Allah tabarak wa taala kati okusaba ko kutekeddwa kubanga kweya ulidde yali eri obwekitiibwa Allah tabarak wa taala nego bonajja n'osaba nze njja kufumula sijja kuwa nze omuntu sijja kola ki niye ate ya Allah jja kuwa ne wali bwa wayise emyaka emeka kyokubiri mu kusaba ko otekeddwa okuba omugumiikiriza n'okuba ne swabulu kubanga okusaba kuno okwanukulwa Allah kwayanukulyamu abaddu be kwa miteeka esatu ayinza okwanukulirawo ayinza okwanukula nga wayise ebbanga oba okukulaga lizatisi ku kiyama asobola okuwerawo the and then n'omusaba leero enkya n'olaba lizatisi asobola owekitiibwa Allah okuwangaaza n'omusaba ky'omusabye nga wagendo kiyisiza kikuwe akyali ku mugongo kyetegeeza nga tonnaba kuzaala mwana naye ng'omwana oyo gw'ogenda okuzaala akamotoka kebwegomba yali kakugulira akayumba k'olwaliriro okuzimba ku nsi kuno nga yali kakuzimbira emakka gy'oyagala ennyo okgenda nga yalikola ki ewaffe gye tubeera ekalungu gye batuzaala wano waliwo ekalungu tewaliwo ekalungu baja tewaliwo ekalungu muwulirayo gamba weeyo ekyokulabirako awo nveewo imaamu waffe w'omuzikiti gw'ekyalo ekyo kalungu disitulikiti ekyalo bakiyita kiwaawo weetera lukaya waliwo amanyi lukaya owetera lukaya n'oyingira munda mailo nga musanvu eyi waffe naye imaamu waffe yagenda e makka ndowooza yali 12 nga yali 12 nga mu 14 oba 15 naye mu kuvaayo mu mbeera ey'okunyumya olugendo nga bwalulabye bino yabyogera kyenjagala mukituula ku musomo gwaffe saagala mboozi zonna ze yanyumya naye atugamba ti hijja eno muzeeyi wange yaginsabira nkyali mwana muto ndimwa muvubuka mutototo bwenti yatya lunaku lwali lwaidi wali waliwo ekisaawe kiriraanyeewo wano waliwo ekisaawe kumpimpi nga baba kubendulu etuuka bulungi wano waliwo ekisaawe kiri okumpimpi wano kyonna naye emyaka egy'ekivubuka lunaku lwaidi ya bisolo abantu bagenda ku kisaawe bakuulumuluka bagenda kulaba mupiira
ne wali ku kisaabwe bakubenda olugolo ng'enywedde etuuka abavubuka abatera okulaba omupiira mu kibanda nkakasa muntegeera kati mpiira gukutta kati endulu evuga agamba nti kitaawe n'amugamba nti njagala okwata embuzi eyo ogisale abavubuka abaliwa nekibuuzo ogisala ogisala bwe yagonda n'agisala n'amugamba nti kati maze ogisala ne bateekula emiteeko n'amugamba nti eno gitwale wagundi nene wagundi nene wagundi bagenda okumaliriza embuzi okugisala n'okugigabanya okutwala amatuwe galina okulaga ng'omupiira guwedde niyo mwalimu aganti bw'amaliriza taata we yamugamba nti mwana wange nga bw'oŋŋondedde nsaba Allah takujja mu nsi muno okujjako ng'akutuusizzaako ku nnyumba ye era abazadde muyige okuwa ku baana bamwamuddwe ennungi mukolima bukolimi mukolima bukolimi n'okolimira omwana ekiseera ne kituuka naawe ne bikutabula ky'omwana yabaaki naye nga weerabidde nti gwe wamukolimira kati nga bw'olaba edduwa eno bwe ŋŋenda okunnyonnyola oba bwe nkunnyonnyola bwe yalondoola oli ku myaka egyo gyonna akyali muvubuka myaka mutwalire emyaka nga 15 awo 2 kale 2 bwe muvubuka asobola okusala embuzi myaka 2 naye n'agenda e Makka ku myaka 6 omanyi kye kitegeeza waba wayise emyaka emeka naye omuwalimu oyo kyenjagaddemu kyekiri kye nabaga ekyo oyinza okusaba ekintu n'okisaba Allah nga gwagenda okuyisirizaako okukikuwa nga tannaba kuzaalibwa ne ku muwalimu oyo we kyali eyamutwala e Makka mu biseera baamuwereddwa ku nsi teyaliiko Allah n'amusa ku nsi najja ng'akula n'amuwa ku ssente muwalimu aba ali awo n'amukubira akasimu nti waayi naaba olina ebikola nti sibirina jangu e Kampala byonna nebiggwa n'agenda wa ngezezaako okulaga nti bw'obanga osaba obanga ne swabulu bw'abanga Allah akuweereddewo the and then w'osabidde awo wennyini alhamdulillah niwe obanga mugumiikiriza mukusabako ng'osaba ani ng'osaba Allah tabaraka wataala gwe tofa ku bunene bw'ekyo ky'omusabye gw'okisaba ye mugagga kuba yatugamba nti ne bwe mwekuŋŋaanya ensi yonna mwenna ne munsaba mwennambabwa ate sirina kyenkendeera ku byennina okuggyako akakendeerako nga bonaddira empiso etunga tugimanyi n'ogigika mu nnyanja ennene n'ogigyayo bw'oti olaba akakaggirako ekisinga okwebuuzibwa ennyanja egira nti kati munnaaga ekendedde kubanga kubuddeko ettondo olaba ne bwe battampeko ekendeera ate oyinza n'okugijjiikayo ne kubulwako akaggirako kitegeeza mu ntegeera ennyangu Allah talina kyakenderako yadde fenna nga atuwadde buli omu kyamusabye nkuwa amagezi bw'oba osaba Allah tabaraka wataala tomusabanga katono kubanga osaba mugagga tomusabanga kaki ate bamukakafu nti agenda kuwa okujjako nga tewekkiririzaamu ekyokubiri kyoba otunuulira nga ogenda okusaba omusabi yenna lwananga nnyo olabe nga weewala haramu bw'onaaba owangaalira mu haramu togenda kwanukulwa kusabako era totawaana tomala budde bw'okimanya nti owangaalira mu haramu tomenyeka olya liba kasente k'olina wakajja mu bbanka era kamagoba akasente k'olina osiba bettingi akasente k'olina okuba butayimbwa oli mubbi
akasente kolino wangalia mbuliaza amani kuliaza amanya bantu kubage rodi yachimaji akala kasente haram kasabira haram ngagogolya tomala budde tomala bisera byokola jijo kubato genda kwanukulwa duachi kubaga nabia tugamba sallallahu alayhi wa sallama ti inna allaha tayyib la yakbalu illa tayyib mazima dala allah mulunji taina chayagala chonna okujja konga chichi nga chirunji echebuzibwa onazaja zala allah bamwagala ato mubbi ata Allah ba mwagala business ya tunda mwingi kasende ke mwakajja aba mkwano gwe nyo Allah mulunji taina chayagala chonno kujja konga kirunji nagatu anallaha mazima dala Allah amara almu'minina bima amala bihi almursalin mazima dala Allah yalagira babaka yalagira abakiriza ebyo byennyini byalagira ababaka yabalagira kulya haraj yabalagira kuwangala mu mbeera nungi naye wansi eri hadithi eyongegwako nabi sallallahu alaihi wasallama yakubira oba yatusikira ekifaananyi ky'omusajja yutwiru safari musajja ali mu safari Afash agubasi te. Nde sorry, envirize nsenyumufu. Agubaru ate nagubye. Aliko obufu bo obubonero obulago mu obuba ku musabya asabwa na yanukula ali mu safari. Kati ya muddu ya daihi ila sama asemi kono je waguru agamba Allah ti ya rabbi skuru fizi. Ya Rabbi omuzigo. Ya Rabbi obulwadde. Nebirala bitekewo. Nyaga Allah ti ya Rabbi omulezi wange kino. Naye wamatuamuhu haram. Wamatuamuhu haram. Ebyokulya bya haram. Wamashirabuhu haram. Nebyokunywa byaki. وغضي بالحرام وغضي بالحرام نبي امبر بيا حرام ايه وملبس حرام نبي امبر بيا حرام وغضي بالحرام الى وانغاليا حرام يقذوا فان يستجاب له نبي ابوزي كيبوزو تبوتيا الله بوينزو كوانو كلويو Kati Allah wali atugenti musabe asajibuna kumngena banu kula ngena bawa bomunaba musabi nebi wamanga bide meso kusaba kwa fi Allah tabarak wa taala kwa nukula era bo labango isirizo kusaba ngatola baliza ati soka wenu nye soka wenu nye Obori yawo yinzo okwanga toyina buzibu. Omazo kweno nyangola toyina buzibu. Oyinzo okuboli miteko jiri ebiri. Ngecho kyosa byeche nyini. Allah tabaraka wa taala mazo chikuwa. Nenga liza tisoja zira bamaseyo ngokadiye. Abali kula gente omusajju ya wangadde munako. Kacha atafunya akasente nga akaddiye tekakyamuwomera awo awo bira tubireetanga mu lugezigezi oba singo bigera awo asaliddewo weyateekerateekera okukamuweera gwe lwaki okaagala muvubuka obaoliawo okuyitiriza okukusabako Allah kyavudde asalawo akamuwe nga gamuwedde aba kyagenda mwanzenwa
aba kyasiya aba kyasobola okusiya nasalawo okumukuma omuddu we akasente akamuwe nejja naagifune n'akamuwanga akaddiye nga gamuwedde kati obugumiikiriza mu kusaba n'okwewala ebyokulya n'ebyokunywa ebyaki obutayawukana ku Allah tabaraka wa taala ebbanga lyonna mu mbeera nnungi mu mbeera mbi bw'onooteekayo okusaba ku kumeeza ye ajja kukutunulamu naye ebiseera byaffe bisinga obungi ku mmeeza ya Allah tugendako ng'osoose kufuna bizibu otwalako bizibu buba mu mbeera nga yakaseerezi tolabikayo omuddu yenna ayagala okuba mukwano gwa Allah era nga bw'aliba afunye obuzibu bwonna ayagala Allah bumuggyemu ateekeddwa okulabika ku mmeeza ye mu kiseera eky'eddembe eky'okusanyuka eky'okweyagala n'ekiseera eky'obuzibu Yunus alayhi salaam ekyennyanja bwe kyamumira yagamba Allah nti la ilaha illa anta subhanaka inni kuntum minadh-dhalimin naye tunuulire ekigamba Allah kyayogera kyatugamba mu Qur'an yagamba falawla annahu kana minal musabbihin la labitha fi batnihi ila yawmi yub'athun yunusona abakubanga tali mbaddu bange ababadde bayitiriza okunjogerako buli kaseera nga balabika babaawo buli kadde mu biseera bya ddembe bya buzibu nali muleseeyo mu lubuto lw'ekyennyanja okutuukira ddala enkomerero lwe yaliyimiriddewo bannange naffe tuli mu mbuto za byannyanja ajjati omukyalo mwami akubonyaabonyeeyo kameeza takaleka ngoye tazigula oluusi yakusuula ne mu nnyumba ekyennyanja kyakumira ewaffe waliyo omukyalo omusajja yamuleka mu nnyumba lwerowoozezza ennyo n'aweerezaayo kayagadde ekyennyanja kiba kyakumira obulwadde obukuluma bwe banoonyeza abasawo bubuze kale bulabise naye bugaanye ekyennyanja kyakumira gwe tolabanga ebigambo ebyo weebiri tolabanga n'abigambibwa Yunus alayhi salaamu gwe yabigamba naye waali lwaki gwe babigamba n'obyogere nebigaana n'osigalawo mu mbeera yo nga weeyongera bweyongezi waliwo oluwonko wakati wo ne Allah lubassaawo toli mukwano gwe Allahu waliyu lladhina amanu Allah mukwano gwabaki gwabakkiriza kati ab'ebitiibwa adduwa okusaba Allah tabaraka wa taala tukutwale nga nsonga nkulu mu bulamu bwaffe tukitwale nga nsonga nkulu naye nga mmaliriza owekitiibwa Allah tabaraka wa taala bw'amala tulagira okusaba mu aya gye tulabye kubanga ezensonga nyingi ziri ze mbaddeko naye bw'amala tulagira okusaba mu aya gye tulabye n'alifuula nga tteeka basahaba baagenda eri omunabbi sallallahu alaihi wasallama okusaba aya ese balagiddwa okusaba naye tebabitegedde basabe batya nabbi teyabaanukula okutuukira ddala Allah ng'amuwadde ekyokubaddamu amuwadde ekyokubaddamu ye aya gye tulabye Allah gye yatobeka mu aya z'okusiiba wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribu ujibu da'wata da'i idha da'ani bakubuuza ku binkwatako baagala kumanya bansabe batya bagambe nti inni qaribu ndi kumpi nnyo nabo ujibu da'wata da'i ngenda kwanukula buli musabi idha da'ani ebbanga lyanamala nga nsabye
na ye fali yastajibuli nabo basoke bajja nukule ayiwa omukazi atali muwowe amuveeko aliyewo omwami nga si muwowe aveeyo azanya zaala amuveeko abadde ku bubbi akole ki owaliba akole ki atunda omwenge akole ki asooka ayanukule Allah tabaraka wa taala kubanga kasookola kyonna nossa mu nkola Allah kyakulagidde kirungi oba omwanukudde oba yanukudde ali kasitoogaana okussa mu nkola kyaggambye nga kikyamu obeera ojeemi faliyasajibuli basooke banyanukule abange siriikiriramu weerowoozeemu Allah byaggambye okukola byonna ojjo yanukula gwe nga tondaba kuyoya kumwanukula gw'ozze oyanukula ekibuuzo omuzadde ali wano omwana singa akomawo mu holide n'omulagira nga buli ky'omugamba okukola agaanye kati baba tadde baba baweereza bazze kulya yidi mu nnaku ze bagenda okumalawo ojja mugayoza ebintu agaane genda oleeta amazzi ku ttaapu agaane genda okole kino agaane ekibuuzo sukuulu fiizi omumuwa nga ddayo kale oyinza omumuwa olw'okutya ebiddako n'olw'okuba nti buvunaanyizibwabwo omumuwa oli musanyufu omuwa oli musanyufu lwaki kubanga naye okusaba kwonna kuba ebyetaago byebadde omulagira byonna ng'agaana tayanukula kati amaze okwambala yunifoomu addayo kitati dadi fiizi era ogenda omumuwaga guguli mu nnyindo kyana kino teba kuba gavumenti eno nti ejja kunkwata saali kiwadde semu nyamu kati gweyagala kuwere ku mukeeka Allah nga gwoganye ebibye eswala bwe zituuka osaalamu z'oyagala z'oyagala z'osaalamu dhuhuli ogisadde asuli tosadde n'ebirala kyensembyayo kuba bankoledde sayini nga obudde buweddeyo waliyo minuubi era musooke munzikirize buli kyonna ekiba kikuguddeko oteekeddwa okukakasa nti akiggeredde ya Allah ofiiriddwa lekaga twayombyenemu amagundi wali kale yonayona abaya kati obuyinza bw'okutta Allah obumuggyeeko kale tugambe nti ayisirizza ku ye naye tusooka kakasa nti asse ye Allah gwe tusookerako kubanga obuyinza bubwe allazi khalaka almauta walhayata obuyinza bubwe tuli fenna ab'ebitiibwa sente zikubuuza kkiriza nti yalina zigaba Allah tabaraka wa taala mukkirize naye abasinga obungi tebamanyi nti Allah sente yazigaba n'ebirala n'ebirala naye mbakubiriza sejeemu guno omwezi gwe tulimu gwe tumalako shaharu dua mwezi gwa kusaba bwe gunaaba guweddeko ebbanga lyonna okusaba kubeerawo wabula wano tuyitiriza buyitiriza kubeera nga tusaba ow'ekitiibwa Allah tabaraka wa taala bwe tunaaba tugonze ne tudda gyali ne tufuuka mikwano gye ow'ekitiibwa Allah ajja tussa mu baddu abanaamusabanga ng'abaanukula mu bulamu obw'ensi omuntu watwala okusaba eri munne ne kutayitamu oli ayagala mulimu ne bamutambuza ne bamutambuza ne bigaana ayina obwetaavu eri munne n'atabumalira olaba bwe kiruma kati ate butya ng'agaanye okwanukula ye Allah tabaraka wa taala tumusabe ow'ekitiibwa Allah
asajibulana ajja kubeeranga atwanukula ebbanga lyonna singa tunabeeranga tutuukiriza obukwakkulizo. Wabaraka llahu fikum wajazakum llahu khaira fi dunya wal akhira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amanye baga bagambi.